Abuleba fa abalungi Norai tuguse ku mukutu IUG nga wano tusunsulira ensonga ziba zikutta kati mu ggwanga. Kale Norai tuguse nga tuzze okwogeramu ku bintu ebimu ebadde bitambula mu maaso naye nga gye buvuddeko waliwo shemu ku UBC Honorable Ssemujjumnganda we yali agezaako okwanalizinga embeera y'eggwanga mu byobufuzi mbadde nsaba tusooke tukawulirize aye tulyoke tugende mu maaso. And we are lucky Museveni doesn't have children, younger ones. There will be men and women who are willing to go and babysit his children if that's what is going to please the master. So these ones that you see going there, if Museveni announces tomorrow that it is Natasha who will succeed him, you will see them now running after Natasha. There is a group that goes to pray with Patience, who is a bishop. They had their own churches, but as soon as Museveni's daughter started churches, now they went there. You see, the Museveni family has made people extremely vulnerable. And they express that vulnerability by doing crazy things. Because you can't be a serving minister in a government and then you go to attend something that undermines it. You have said you are reactionary, you are corrupt, you are tired. And then ministers are there very happy. Clapping. Yes, because they know that Muzei is happy with this. And you meet them in parliament crying. The other day I was sympathetic when I saw Muzei Omara here and hundreds of NRM MPs. Maybe I was suggest to the speaker. Lined up like a primary, not even a second, but primary school children to go and greet Muhoozi in a line, one by one. They were there. Then I asked them at parliament, yeah, you mean you guys, you've gone this far? You see, for me, I am 50, I am lucky. I don't think I have as many years as I have lived. So even if I fail Kampala because I came from a village, I will go and dig the remaining years. But there are things I cannot do that insult my conscience. This is what they are doing. People who are supposed to be guiding the country. That's why I said they need guidance. Ministers, members of parliament. And that's why you see, if you look at the quality, even the late Jacob Oulanyah spoke about it, the quality of MPs of the 60s and the quality that we have today. Many of them, when you meet them, the people who have no direction, sense of direction, say, what do we do? Maybe now he's about to give the son. Oh, listen, they run there. Hey, but the man might not go. Can you imagine? That's what we're involved in as a country. Because the MPs should be the ones speaking about Museveni creating a dynasty in Uganda. The feeling of self-entitlement, I am succeeding my father. Muhoozi should be succeeding farmers in Chisozi and Rwakitura. Not Uganda. This Uganda doesn't belong to Museveni. But the MPs whose duty, because the first thing we do every beginning of parliament is to pick the constitution, to swear, I will protect the constitution. These ones who took an oath to protect the constitution, they are escorting Muhoozi to go and break it. Why did you waste people's time? That you pick a constitution, I will protect this constitution. And then you go and follow people who are breaking it, and then you return to parliament. Sometimes you ask yourself, do I stay home? Because how can I keep a company of these unserious fellows? Okay. Thank you very much. So, bigambo bya Honorable Ssemujjumnganda. Nga agezaako kuba view ye kuba kulembeze be tulina mu parliament. Era bulijjo weegezaako okunnyonnyola nga abalinga ab'ekiboggwe. Era naye owulira nga agezaako okutaanya nti tategeera bantu baali nabo kubanga beessa nnyo wansi to that level. Baleesa obuuza abatulaba ati tugende maaso. Mbalamusizaako bannaffe. Aleluya, aleluya. Azuukidde nga bwe yagamba aleluya. Leero Easter. Yeebazibwe Mukama. Gw'olidde Easter ya mmeka? Oba naawe oli mukyala? Abakyala nti batya? Bajirya naye be batyo ogamba eno Easter nja ya 5, eno Easter nja ya 4. Ogamba baba bajja babala emyaka. Zitandika okufuna kakola ki naye nga naye waliwo Easter ze nali nga sinazitegeera kakati ezo. Awo nange wembulira. Yeso. Kakati kyabuvunaanyizibwa nze mbalabalamu ne ngamba eno Easter njigasse ku Easter ze naakalya. It's good somehow. Ne woba togikiririzaamu nti eddiini erina ebintu ebirungi byekola, gyeteekawo ennaku ezimu ez'okusanyuka abantu famire ne zibinayitinga
ne bava ku bibaawula ennyo ne batunuulira ebibagatta abooluganda ne batabagana olunaku lwa kutabagana. So ndooza nti amakulu ga Easter gaviirayo nnyo awo. Naye abantu oluusi badema otunuulira ensonga enkulu ate ne batunuulira obutono ddala ddala Easter yaliwo olwaleero lwaki batulimba. So waliwo omulala naye yagambye Easter y'abaana abakola mu gavumenti bo babeera ku zi holiday. Tugamba bo baba bafunye ekinyusi era babala nnyo ennaku ezo holidays we zijjira nga baganya holiday yandibaddeyo ku Monday lwansonga nti Sunday bweggwaya yawulira nga yandyogeddeko kati abantu babirabanga abantu abakozesebwa mu corporate companies nga ebira holiday yaabwe. Abantu abakola ejjaleejjula bo basigala bayiriba. Egamba somehow yoli definition we yagirabe. So I think nti omulamu omukulu gwa Easter gwali badde gweyolekera mu kutabagana mu kulifokasinga okwegatta okubeera ab'amaanyi n'okusanyuka kuba abambi abantu bangi tebalina ssanyu mu mbeera ezimu oba endala olw'okukakaaluka n'ensi kwe yatuuseeko nti tumala obudde bungi mu kukakaalukana ne tuteerowoozaako ng'abantu okusanyukako. So when a day like this comes, be happy, to be happy with your people, with your friends. So I think so. Ate era nga tetunnagendayo eri mu spiritual understanding oba mu struggles z'ensi. Struggle Jesus gye yakola yemu ku struggle eziri leya. Oli gy'atwalira obudde n'awulira nti ddala ddala egwanidde era oba ng'otunudde ojja n'olaba nti waliwo we bagambira nti awo abakulu b'eddiini ne ba-inciting abantu bagambe Piraato nti ataani Balaba. Kati we yata Balaba n'ababuuza ono Yesu Kristo kabaka wammwe ye mukole ki? Awo ne bagamba nti abangi ne bagamba nti mukomerere ku ki? So that was like a challenge to democracy. Nti ddala ddala ate we yamala okufa ate bennyini abagamba bamukomerere ne bagamba naye ddala kirabika abadde mwana wa Katonda. So Jesus was one of the greatest spiritual targets. Eyaleeta ne formula eraga nti obwetowaze n'obugumiikiriza n'okwekkakkanya bisobola okuleeta obuwanguzi kubanga naye yawangula. So I think waliwo comedy kendabye nga omusajja abadde munene nga wa lubuto nga yabadde nooza nakola nga example ya Jesus ne bateekayo nti kasuku nga ali ku musaalaba olw'okuba abadde musajja munene ekyo kibadde kiyisesaamu awo. Naye nga tugenze ku mulamwa gwaffe gwa leero omukulu Honorable Ssemujju ensonga z'abadde ayogerako awo ez'okwegulumiza kwa famire n'obukulembeze bwe tulina mu ggwanga n'okubeera nti MPs tebalina irreducible minimums. Tugamba tebalina level below which they can't go. They are ready to kiss the feet of whoever the president anoints. Endorses, yes. So kituteeka wanga insekula. Look here, I highly respect Honorable Ssemujju. Is one of the best brains we have in parliament. Nti wadde batono ne bagezezzaako kujjayo ekinyusi kya parliament. The parliament must be a field of reasoning, where reasoning must be a culture. Nti wadde batono ekyo ekinyusi bakijjeeyo era oba otunuulidde mu ze bayita minority reports ze bakola olabira ddala abantu abakwateko, olabira ddala abantu abagezi, olabira ddala abantu kwegamba abalumirirwa eggwanga. Ndowooza nti lwakuba ebyobufuzi bibeeramu nnyo okweyagaliza n'okulwana. Ne wali baddewo ebifo bibaliteininga nti Nambooze tumulekere ani mukono tumulekere Nambooze ani
kira wano Yes, sir. tumulekere Ssemujju Nganda temwandi mutaddeko na kompitita kubanga abantu ngaabo parliament eggwanga libeetaaga abantu ab'ensawo batyo baasukuluma ne bagenda their national MPs. And their national MPs. When you hear Ssemujju speaking, owulirira ddala nga toyagala amale nga bw'olabye naawe obadde oyagala okakaatinga emangu naye ogenza olaba gyakoma okwogera gyakoma ensonga gy'ayogerako in fact abantu abagezi bagenda badduka ebyobufuzi olw'ensonga nti ensi egenda ebiggwamu naye omuntu nga kyekyo kye yazaalibwa kwawalyebuziza lwaki basajja nga Ssemujju tagenda n'akola ebintu ebirala lwaki bamuwanga Kivumbi those good brains lwaki Namboze ebyobufuzi tabivaamu n'agenda n'akola ebirala naye alaba ye callingi ye ezinga gwe bw'oli mu bizinensi ng'olaba esucceedinga ng'era olaba kikunyumira ky'okola naye callingi ye eri awo so kye ndowooza nti ensonga gy'ayogerako nkulu nnyo nti during the transition time abantu ng'abo bajja sigala nga bakuba transition codes kati awayogera ku transition nti indirectly and sarcastically. So sarcasm. Driving a message. And he's a brave man. Ba MPs bali kugamba abantu abali ku set bali nga bafanseko. Kakati agenze n'agamba nti singa Museveni yayina abaana abato singa aliwo abantu abali ready okuba babysitting propositions for favors. For favors muzeeyi kyayagala kino kyalabika bamalina omulowooleza kirabika ekyo tajja kyagala so awo we tuli naye ndowooza byonna bivudde ku negligence to respond to the transitional code nti tuli mu transitional era naye abakulembeze balemereddwa okurespondinga kwegamba ensi teyina ansa eri buyinza ngeri gye bugenda kibukamu eba threat nnene nnyo mu governance. Museveni mugezi atya singa avaayo ku makya n'agamba nti Muhoozi yagenda okunsikira ate azuukusa abalaba otandika okubaani Muhoozi nti labayo abakatoliki bwe nali nsoma katikisimu nzijukira nga batuyigiriza ku saakalamentu tesaakalamentu kyeki esaakalamentu ke kabonero akalabika nga kategeeza enneema etalabika Mukama waffe Yesu Kristo kwe yatulekera okututukuza nti kakati Museveni naye ali mu kabonero ka saakalamentu akola enneema erabika akola akabonero akalabika nga kategeeza enneema etalabika okusobola okwendoosinga omuntu ayagala naye ate oluusi era bataking advantage abamu okumujja ebigambo mu kamwa kubanga tekiba kya buvunaanyizibwa baana tandika kulwanira busika nga taata akyali mulamu eyo empisa teriiyo mu mpisa y'ensi obanga alaze nti taata afa ddi obanga alaga interest mu kwagala okufa kwa kitaawo genda wano egindi wano ekyadi walaba omwana ono aliko kigambibwa nti ayinza obba ye yakuba taata wa Amanda ng'alaba taata tafa ate tasonga tafa n'agamba muzeeyi nno ayinza okuba ekyuma kamugezeeko ndabe era kati yafuga so ebiseera ebimu ndowooza nti ekintu kye bakola si kya mpisa naye ye nga ye ali mu katwa k'amaanyi kuba buli omu yali agadde okumufujjako eddusu kakati yajja kukola isolation nti ekyo ekintu si kiriimu naye nga ajja kuba ye eri akola obubonero obulabika mu mbeera y'essaakalamento naye nze ndowooza ki nti Museveni yali badde nga accessinga kwegamba
responding to the cause of transition nga eggwanga bwe lyetaaga so singa ye bwe yeetaaga kubanga okuzimba eggwanga kizibu naye ate okwonoona eggwanga oba okulisaanyaawo kyangu olw'ensonga nti wota answering a governance question oleetawo gye bayita crisis in governance so eggwanga lyo transition gye lyetaaga eryetya tuve kugamba nti Museveni kikye yeetaaga that is stupidity of the highest order because as wise people are thinking about life after Museveni as wise people are preparing their life to positively respond to life after Museveni then others are thinking about life with Museveni because essaawa eno biological factor actinze ku Museveni nti ddala Museveni ne waba afa tasobola fuga myaka mirala 10 oyagala kuwakanya strength of nature yeye abagiwakanya kuba olwedde omulaba nti ali exhausted akooye ebirowoozo bye n'endowoozayo omubiri gubiwakanya waliwo agereesa nti olina okubeera n'omulungi aliwo era abamu yensonga lwaki babowinga down to that power available power eyo bwerigenda tuliraba ekiriddirira simanyi lwaki honorable Ssemujju babawakanya opportunism political opportunism and political opportunists bo babeerangawo if you assess Muhoozi's equation it is full of opportunists abantu ababala ebyabwe naye nanti okulembeze bonna nze nange ndaba bwakubala waliwo abazenga batunenya nti amwe zadde bamwe tebalwana nokwadde eri abaana abatafunyeemu niye waliwo akunenya nti zaddewo teyalwana kugamba temuli mu kintu lwa nsonga tewali contribution gye mwakola like it or not Museveni is a strong man ya accessing a entry route ennungi yayingira bulungi n'aba successful era ku bintu ebimu ebirire yakuye nti turning resistance into victory is a very hard formula because sometimes resistance will be defeated by resistance nti resistance bwezijja nezeekuba bweziti forces to fight a state ng'erina components zonna ng'erina ssente ng'erina arsenal ng'erina zetuyita competent valuables nojja n'ogikuba mu resistance yo kitegeeza nti obadde wa mukisa era obadde strategic enough ekintu kyozzeemu tokiguddeemu bugwi kati ye okutandinga his resistance into victory into success kitegeeza nti yali is offered credibility is a credible man nti tulaba abantu bangi bafiira mu resistance naye ye yayitawo kakati bwe yajja n'ayingira ali munaalya bittafutafu bagamba oddire kapo gisibire mu luumu ng'erimu amata yeerobozaako ne kagende nyweko neyeerabira n'okufuluma nti ali mu kulya munda talaba kituli kimufulumya talaba luggi lumufulumya kufuluma kuleka kulya bittafutafu kubanga bwo buyinza bwebwo buleeta ekitiibwa ssente obugagga kati bimukyamudde bimulemeddwe okulowooza kukuba erifuluma anyumirwa ekintu ekitali kirungi n'akatono naye tukoze tutya mukulu ono tukoze tutya kulwa political opportunism kuba omukulu yannyonnyodde nga abaana bwe balaba ku Muhoozi ba MPs bwe balaba Muhoozi bonna amagezi ne gabaggwamu ne basimba layini balabe ku mukulembeze gwe basuubira addako nze ndowooza by the way to be open n'okwongera ku kiri omukulu oli yajuliza n'agamba nenze newe muneetera ekidomola ekiteba kya yero nga kisobola oluwanika omukono nze sirina buzibu tulowooza nti nno
sentiments bwezityo related the quality of parliamentarians that we have that Ssemujju Nganda is talking about. Honorable, look here. Museveni, from Museveni to Muhoozi, abantu abamwe balaba transition. Nenza ate nina ekintu kye ntunuulira we ntula wansi nenzikakkana nti Museveni engeri gy'ali omuntu ow'amaanyi. Muhoozi ajja ku attractinga nnyo opportunists abaagala okulaga Museveni nti the transition is handled in the way you want. So even though you can't rest, please, Mr. President, you just take a rest, go to your home, village, and enjoy your retirement. Kakati gabalubu no look here tukyasesinga nti abantu bano banamatiza Museveni nti transition eri mikono gira bagimaze nga ye we basubira bwajagala bwe banamanya nti Museveni agenze tagenda kudda bajja tandika okuba omwana ono kuba obunafu bwe babumanyi era ye nga ye bamutegera nti kyangu nnyo okulwanyisa Muhoozi okusinga okulwanyisa Museveni. Kati beba opportunists abali very dangerous. Museveni olutula bwati Muhoozi ajje then ono omwana ajja kuba mwangu. kyogezaako tegeza nti Uganda sobola kubaawo nga Museveni taliiwo. Kuba ndabanga ye equation abantu balinga gye bagirabamu nti gye bagirabiramu nti gwe bw'obanga olina fear nti munaakuba Muhoozi olw'okuba muzeeyi we atudde wali ndabanga tubanga abagamba nti without this man the country can't exist. Anti waliwo abakulembeze ab'amaanyi abeefusinga mu state nga you cannot talk about Uganda. Some of the people are manipulated to the extent they think nti Uganda cannot stand without Museveni. Bamulaba ng'omukulembeze ow'amaanyi akutte eggwanga lino. Era if you think about moments nga Museveni avuddewo abruptly mu mbeera etategeerekeka nti afazaali atulekewo Museveni ow'amaanyi kubanga akyasobola okwatirira eggwanga lino. Abutunulira abasajja nga ba Bobi Wine bali so challenged by Museveni's experience nti oluusi abakubi obumanyirivu mu byobufuzi emyaka gyabimazeemu ate nga equation zaabwe zikyali nto mu byobufuzi okumwenkauntinga nojja n'olaba mu biseera by'okulonda ngaawo nga gavumenti ekoze bweti kimwe kye muzzaako n'olaba bambi nga basobeddwa nga tebalina kiddako. So mu kugezaako okumaliriza I think nti omukulu Ssemujju Nganda ng'omu ku basajja ab'obwongo bwe tulinawo aboogera bagamba ayogedde n'ennyenjere zikola ki ne ziwulira kyagezaako okulaga bwebbwa eritalabika eggwanga lye lirina naye nga tewali n'omu atunuulidde ebbwa eryo wabula buli omu ng'atunuulidde the personality zenfunirawa oba eggwanga liyina ebbwa oba eggwanga lisaanyewo naye so we are like a fools nti Ssebusiru Wanjoka butanyinizo nti bunaalya nti eggwanga mugenda litta. Finally omanyi waliwo kye tuyita Lucifer theory nti omuntu akolera ekirungi gwe mukolera ekibi ekisingayo. Kakati ne bana abantu era the Lucifer y'omu ku bantu tukkiriza nti Lucifer ye mulwanyi asinga obusiru kuba mission ye yakusaanyaawo nsi naye ng'asuubira okubeera ku nsi ate gy'asaanyizzaawo. Kakati ne bana abasiru balowooza nti eggwanga bo kasita balifunamu ne bwe lifa basobola obbaawo nga lifudde. So I think nti logically let us stand and answer the transition code the way it is supposed to be answered, not the way we want it to be answered. That's factual. Webaza kubeera ati mutambudde naffe bwajja twatandikidde ku nkomerero ya programu eno omulundi ogunaddako mweraba akumata kumira mpeera.